Eddagala lya business muganda wange bwenga oliyo naye nga business yo tetambula bulungi wamu nawe mwannyinaze nga olina ennyumba nga eremedde ku musingi tugenda mbeera nga tusoma eddagala erigoba kyetwandiyise ebiteega ebitambo eddogo emisambwa emizimu amajini mu nnyumba wamu ne mu business gwe wenna nga ddala ddala okakasa nti no business yo tetambula bulungi wazimba ennyumba yo yakuma ku musingi ennyumba gy'olimu oba gy'opangisa ekuba enkudde oba ekuba ebintu ekiro oba tegganya kubeera nga weebakamu wamu naawe ali eyo nga olina ebintu ebikozesa ekiro tugenda mbeera nga tusoma eddagala ly'osobera nga okozesa okubeera nga ogoba ebintu ebifaananako weebityo mu nnyumba yo oba mu dduuka lyo mugana wange gwe nga bizinensi yeekutidde ddala oba obwavu tebuvudde wwo oba omukisa gw'obugagga nga mitono nnyo ewwo biki by'osobola obeera ng'okozesa nebikuyamba okubeera nga bikutereeza mugana wange twetaaga ekitiibwa kabaani akawarabu ofuna akabandi akawarabu oba akabaani akanyooka ennyo waliwo obubaani buno oba bajjajjaffe obw'edda bwe baateranga okukozesanga ku maduwa buno obukwatira ne mu ngalo sobeera ng'ofuna nakabaani ako n'ogattamu nakabaani akawarabu oba akabaani akakawoowo wabaawo akabaani akawarabu ne wabaawo nakabaani akakawoowo wakiteekamu akabaani kanene akakawoowo amajini n'ebiteeka misambwa biki byonna tebitera kukwatagana na bintu biwunya bulungi so obeera ng'okutta akabaani kali eri akakwatira waki tukakuteekamu akakwatira kalina olusu oluwunya ennyo bwe kaba katandisa okunyooka kanyookera ddala ruumu yonna n'ebeera ng'ebuna mukana wange okwata akabaani kano n'ogattamu akabaani akawarabu then n'obeera ng'oteekamu n'akabaani ak'omukisa oba ofuna mugana wange n'obeera ng'otandika okubeera ng'onyookeza ebintu binene mu dduuka lyo osobola okubeera ng'oliggalawo n'obeera ng'olinyookeza oba n'oyisaawo ebbanga n'obeera ng'oggulawo omukogo ne gufuluma waaki gufuluma gusobola okubeera nga gufulumya ebintu byebasindika mu dduuka lyo gusobola okubeera nga gugoba amajini wamu naawe ali eyo mwannyinaze ng'edduuka ogikoze ebintu bingi naye liganye okubeera nga likwatayo gw'oli waaka oyiro akukonza kayinanze ke uganda waniino ng'okakasa buli kimu okikoze buli ke bakuwadde kagaanye ja nkubira ku namba yange eno oba jjangu ku ofiisi zange zana mbe nga nkuwa akadagala kugenda okukozesa kakuyamba okubeera nga kabbulula bizinensi yo kakuyamba okubeera nga kabrightening omukisa gwo kakuyamba okubeera nga katereeza buli ekyagaana okubeera nga kikola ki kikutuka mugana wange akabaani kali kenjogeddeko oba akarimidi kali kenjogeddeko oluvannyuma awo obanga okakozesezza bulungi nnyo kajja kuyamba nnyo ddala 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 wamu nammwe abali eyo ng'ennyumba zemwebakamu zirimu ebitambo zirimu ebiteeka zirimu amajinni zoogereramu abantu bagamba nti bagiziikamu omuntu kozesa ebintu ebyo bijja bba nga bikuyambako bwe binaaba nga bigaanye nkubiraako ku nnamba yange eno 07064603 76 tujja bbeera nga ekintu kyonna ekinaaba kiganye tukisalira amagezi muganda wange naye gezaako kwebyo ebintu bye nkulagiridde biidni rahman bijja bba nga bikuwa obulungi ku lw'obuyinza bwa katonda muganda wange ntunda ebizigo ebibalansi ng'olusu gwe omukyala alina olusu olwafukuka oli mu dark spots oba ebintu ebiddugavu ku lususu tunda eddagala erijjako embalabe gw'omukyala alina embalabe tunda ebizigo ebyerusaagwe ayagala okubeera ng'oyeruka oba ng'ofaanana bulungi ntunda eddagala eritangaza olusu nerabeera nga lufaanana bulungi ntunda eddagala erya mugaba gw'omukyala ng'olina mugaba ku lususu ntunda eddagala erigejjesa akabina ne hips n'obeera ng'opaapaaza bupaapaaza tewerabira nti no ka breast farming cream oba ka package akafarming amabeere gaffe fe abakyala nelidda mutono erisimba neribanga omutima gw'embogo weka ali oba nakaleese muganda wange liddiramu ddala nerisimbira ddala n'obeera nga oli ku muzuuli nga buli omwami alitunulako waatiri muteeka mu mbeera n'agamba obulungi obw'omukyala bobeera kwefaako gwe mwannyinaze weefeeko omwami asobola okubeera nga akuwa buli kintu ky'owulira ky'oyagala mu nsi muneeno weefeeko omwami abeere nga akukoya birthday parties z'oyagala weefeeko omwami asobola okubeera nga akutwalako mu bakadde bo oba akyalako mu bakadde bo wamu naawe okubeera nga ye akutwala mu bakadde abakyala bangi abali eyo naye nga mumaze emyaka kkumi muzaalidde abaami bamwe naye temumanyi na wwa gye babazaala mugana wange banga weefaako osobola okubeera nga nawe omanyika mu famire y'abalo oba balo ya manyika mu famire y'omuganda wange ntunda
oyiro womukisa, oyiro womukisa agoba majini, agoba ebitega, agoba ebitambo, watakwanibwa, atawebwa, ataganja. Nawe business kweta tambulya bulungi ka oyiro kanyuka gye bakakukolera obeere nga nawe bulula mu nsi muneno biranga osaza kimu oba ofaanana bulungi oba omukisa wo nga guli open nga mutangaavu ate nga mugule. Mugana wange gwaleyo ntunda eddagala erijjanjaba enkovu ku lususu ng'oyina enkovu ku lususu ntunda kannamazzi eddagala lya mazzi ga taapu wenjogera taapu ngamba gali amazzi agasammukira ddala agapiisuuka agataapu agakola tsya tsya ago genjogerako muganda wange nga wono osumulula taapu ng'ayina pressure ne gabina nga gafuuwa oba nga gafuumuuka oba nga gatta oba nfuna muganda wange beera ng'otobya obuliri bw'omusajja motobya ekifuba omutobye naye kenyini nyini abeere ng'agakola ki ng'aganywako muganda wange kwekwegadanga okunyuma muganda wange ng'omwami asobola okubeera nga atestinga ku mazzi ago kubanga tegalina bubi bugalimu. Muganda wange ntunda eddagala ery'amaanyi ng'ekisajja ng'omwami ateekayo obutesi wot n'omala ng'omwami akozesako masturbation ng'omwami ayenyuma mu sayizi oba akozesa masturbation n'oyeveera naawe aliyo nga wani agadde okubeera ng'oyongera mu kumaanyi go onoba ng'osaza kimu gwe ayanguwa naye okulwawo nga lutalo gwe alwawo okuddamu okuyunga. Mwana waleri ntunda eddagala lya muwoomya ng'omukyala atawooma omukyala atalina bugumu omukyala atasika omukyala nga tuwasika bintu byaffe biri eri nga bigazi oba nfuna mugano nsangibwa zana ku luguudo olw'Entebbe Road osobola okubeera ng'onkubira ku namba yange eno 0706460376.